Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change kitabukidde poliisi ya kuno olw'okulwawo okuta omukulembeze w'ekibiina kino Engineer Patrick Amuriati Oboyi n'abawagizi b'ekibiina kino abasukka mu 40 abakwatiddwa olunaku lw'eggulo ng'abaifudd bagamba nti babakutte olw'okuba babadde balwanyisa vulugu eyafumbekedde mu kulonda okw'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Soroti East. Sekamwa w'ekibiina ky'FDC Ibrahimu Ssemujju Nganda agambye nti yadde bakyawakanya ebyavudde mu kulonda ng'ebyalangiriddwa bagamba nti bikyamu naye nti akalulu kano kabadde mu vulugu mungi nnyo baagala omukulembeze waabwe Amuriati Oboyi ne bannakibiina abalala abaakwatiddwa bo basooke bateebwe bunnambiro awatali kuteekebwako kakwakulizo konna. Obudde okubba akalulu okwabadde Soroti buli omu yakulabye ku mulundi guno kwawukanako n'obubbi obulala poliisi n'amagye n'abNRM kiro olemwawo okumanya ani atuula wa nga bakolera wamu batambulira wamu bwe bamaze ogulira abantu nga tekimala ne batandika okuluma polling station ez'omu byalo aleyo TOPO OPIAC nga bakuba abantu ne basiba ba agenti ne basiba ne bajja ne bakyusa bokisi ne bayiwamu obululu kati obudde bwagenze okuzibwanga era tukimanyi nti akalulu bamaze okukabba naye ebyo byagwanga kijja kutwala butwazi kiseera era buli wamu bajja kusasulira kye bakola bayinza okuba balaba ng'ekiryewa n'ekiseera ky'okukisasulira kijja kutuuka. Kyokka ye ayogerera poliisi mu kitundu eky'Esoloti Oscar Agecha Grigori agamba nti poliisi egenda kusunsulamu abakwata olwaleero efulumye ekiddako. But yesterday was a very busy day for me. I'm going to liaise with our criminal investigations department and then we shall talk in the course of the day. Wabula ye nyini ntebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda omulamuzi Simon Mugenyi byabakama yanenyeza ab'FDC ng'agamba nti be baabadde mu vulugu eyabadde mu kalulu kano. Of course waabaddewo ensonga ezitandibadde mu kulonda da waliwo reports zigamba nti waabaddewo okibira bululu waliwo naffe byetwabye ku masaga gaffe ebyokwonoona ebintu byaffe ebyakakiiko k'ebyokulonda. Candidate omu wa FDC yagenze ku polling station emu na samba box ya fenagiasa nao basanze nga box eryawo ne bagisamba ne bagiasa kugamba ebikolwa byengeri eyo tulina okubivumirira bannange. Ekyokubiri twabagamba nti wabaawo nti ekibiriro bululu nga bwe balowooza bwe bagamba mututegeeze kwanga kati ffe abakakiiko ebyokulonda ekitutwala mu field nga chairman na bakamishonazi bonna kwe kulaba nti ebintu bitambula bulungi waba nsonga yonna tugitereze. Mu kalulu kano ak'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Soroti East akakiiko k'ebyokulonda kaalangiridde nti muna NRM Aliko Habati ye yawangudde nga yafunye obululu 947 n'addirirwa mu FDC Atani Moses n'obululu 877 olwo wa UPC Pascal Muliati n'akwata kyakusatu n'obululu 1015. Kimenya mateeka omuntu okuvuga emmotoka oba ekidduka ekirala nga tekiyina namba puleeti newe kibe era nga kikozesebwa mu kulonda nga munnamateeka Ssemu Liliani Seguya bw'annyonnyola. Etteeka likulagira oba liragira omuvuzi w'ekidduka kyonna nti nga kiriko kkubo oba nga kiyimiridde namba puleeti eyo erina okubeera ng'eraga erabika kiriyali era singa eba nga terabika kiriyali ekyo etteeka ligamba singa okwatibwa wiiru erina okukubibwa fayini oba si ekyo n'okukusibwa naye nga fayini eyo n'okukusibwa byonna bisinziira ku gravity oba ku bunene bw'omusango. Poliisi emubende ekutta abavubuka bataano oluvannyuma lw'okubasanga n'ebyambalo by'amagye emundu enjingirire wamu n'ebyuma ebimenya ennyumba mu ngeri ya bwakasobeza ng'owekiwalaata atudde mu mulyango nga balya. Abavubuka bano abakwatiddwa poliisi esoose kukola kikwekweto mu kibaati muwaada eyakasaana mu munisipaali ey'emubende nga mabakwatidde nti bulijjo omuzira afiira watono amazzi gafiira mu ntamu. Ayogerera poliisi mu bendo lya Wamala Lwekyo Kawala ategeezezza nti bano baludde nga batigomya abantu era nti ebyambalo by'amagye emmundu enjingirire n'ebyuma ebimenya ennyumba basangiddwa nga babikukulidde mu nju. Bano tubaguddeko emisango egy'okuba nga balina government stores, tubaguddeko omusango ogw'okuba nga
balina ebintu ebiteeberezebwa okubanga bibbe. Bano tubaguddeko emisango gy'okubanga balina ebintu ebikozesebwa okumenya amayumba, era nga twali tulina n'emisango egyali gyaggulwawo esatu nga gino gya bunyazi n'obubbi ku poliisi zaffe ez'enjawulo. Abakulembeze mu district ya Kisoro basatira olw'ababundabunda abaddukira mu kitundu ekyo okuva mu Democratic Republic of Congo abatandise okufa olw'enjala, kyokka ng'ate tebalina we babaziika. Nnyini ntebe wa district ya Kisoro Abel Bizimana ategeezezza Radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nti mu sabbiiti emu yokka bakafiirwa abantu 10 nga babiri ku bano bakyala abaafudde nga bazaala. Bizimana agamba nti ekyennaku tebalina we baziika bantu bano kubanga limbo yaabwe yajudde. Nnyini ntebe Bizimana agamba nti bawandiikidde yafeesi ya saba minisita okubadduukirira yadde nga tebannaba kuddibwamu. Mu ngeri y'emu ono agamba nti ekyongera okubeeraliikiriza ate ababundabunda bakyeyongera okuyingira mu kitundu kyabwe nga bava e Busukka. Wabula Kyabasa mu kwogerako ne saba minisita Robin Anabanja Musafiri abulidde CBS nti batandise okuteekateeka okulaba engeri gye bayambamu abantu bano. Mu bigambo be ne byazzaalambika abantu be mwe mulina bino. Ennaku zino abantu baffe baweddemu empisa era balinnyiridde nnyo eddembe ly'abaana. Kino kitalo nnyo. Ensonga eno ey'eddembe ly'abaana nkulu ddala. Tulaba bulijjo ku TV ne mu kusoma empapula z'amawulire ebikolwa ku baana abato omuli okubookya n'okubasala ebitundu eby'omubiri olw'okuzza obusango obutono. Embeera eno esaana ekomezebwe era tusaba abantu baffe okuloopa eri ab'obuyinza abantu bonna abeenyigira mu kutulugunya abaana. Obo bwe bumu ku bubaka bw'abeeni mu kujjukira amatikkira ge ag'omulundi ogwa 29 agundegunde Aisa Basajja. Akalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Paalamenti wa Soroti East kongedde okulaga entalo eziri mu kibiina ky'NRM ekiri mu buyinza oluvannyuma lwa myuka nnyini ntebe ow'ekibiina kino atwala obuvanjuba Kapiteeni George Mike Mukula okujjibwa ku bukulembeze bwa ttiimu ebadde enoonyeza ow'NRM Habert Aliko akalulu, nga kino kyakoleddwa ku biragiro by'abanene mu gavumenti abakulembeddwamu amyuka Pulezidenti Meja Epe Lulozi Jessica Alupo. Okusika omuguwa okw'amaanyi kwabadde wakati wa Kapiteeni George Mike Mukula naye yali mbaka wa Paalamenti ow'ekibuga ky'ettolo Sanja Itana, era ng'okusika omuguwa kuno twakwogerako mu mawulire gaffe gye buvuddeko nga kafukufuuse musango gwa ntamu ogubuulirwa n'omugenyi. Mu katundu kaffe kanaaka nze nga bwenda baakasooka tukuletedde Donald Sanja Itana nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga ku butakkaanya bwe ne Kapiteeni Mike Mukula obufuukidde ddala namulanda ng'amabeere g'embwa. Honorable, jawukana mu nkambi, Mu nkambi ya NRM zibadde ziva kuki? Ne makago waliwo obutakaayana na muli bantu bana oba batano ababeera mu maka. Obutakaayana si kintu kituufu, naye okkiriziganya okukolagana wamu kye kikulu. Ze alina ebizibu naawe olina ebizibu, bonna batadde wamu ne tukolagana wamu ne bakola okusavinga pate. Waliwo abawagizi abamu, Honorable, abeewunye engeri vice chairman w'ekibiina mu Eastern Region gyasindikiriziddwamu gyayisiddwamu. Ebyo kati endoza y'omuntu buli omu abeera n'endoza ye. Abamu bagamba nti Sanja Itana ne Mike Mukula tebakwatagana, obuzibu buva ku ki? Buli omu abadde akola bibye, ze nagenze ku byange abadde ku bibye, buli omu alaba mu bifo bya njawulo, tetwagenze mu nkiiko. Naye nti ye nga Eastern District Chairman nja kwogera naawe oluvannyuma. Ate ye Kapiteeni George Mike Mukula bw'abadde nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga agambye nti agenda kuta akaka oluvannyuma lw'okunyigirizibwa mu kalulu ka Soroti akawedde, ng'ate yavunaanyizibwa ku kitundu kino eky'obuvanjuba ku lukiiko lw'NRM olw'okuntikko. Kapiteeni, akalulu katamadde katya? Bulungi, kampeeni zo nazo zatambule bulungi. Honorable, waliwo amawulire agasoose okulaga nti enkambi ya NRM ebadde yerumaaluma. Obuzibu bw'okwerumaaluma buva ku ki? Byomunju bingi tebitotolwa. Kapiteeni, tebitotolwa naye bambagamba nti babadde beewunya engeri gye bakusindiikiriza ne bakujja ku bukulembeze bwa ttiimu ebabadde bunoonya akalulu.
Kiraga kyate mu kitundu kyo wakikirirangamu. Nze tebanyigira mu ttooke. Ede ndi musajja mukakamu naye tosobola kunyigira mu ttooke. Ndi chairman wa NRM mubanjuba. Nze nkulembera okulonda kwonna oba ekintu kyonna ekikwata ku party ya NRM mubanjuba. Era abatuuki babadde bamanyi naye okubanga bakusindikiza. Ndibikomekereza nga bataddewo balala. Siva ku mulamwa. Tujja biraba nga tumaze okukola oba okufuna vision gye tuliko. Naye captain okuba nti okwerumaluma kuno kubaddewo mwanadamu kulonda kuno tekwongera kunafu ya kibiina kyammwe. NRM chuma tewali muntu omu asobola ogimenya. Captain tewali asobola ogimenya kitoofu. Naye gwobadde otuuza enkiiko na ne vice president atuuza enkiiko ezize ne mulimu okukwatagana. Kye bayita kakuyege. Naye nga kino kiraga ki eri abawagizi? Buli omu kasoba ng'osamba mugoole emu ye nkola okuwangula. Naye ate wasoose n'ogamba agali awamu kekale omenyama kati awana obumbuliriddawa nga gw'otuuza enkiiko ne alupo n'atuuza. Tonsibira matu g'embuzi ensolo zindye. Kye njogedde omuntu yenna awuliriza ajja kitegeera bulungi. NRM kyandibadde nga kwegamba tusobola okukola ebintu bingi nnyo ebigenda okuleeta enkyukakyuka mu bantu baffe. Naye ekikulu obuntu obuli munda. Obuli munda munju kyekireese NRM ofuna ebizibu. Naye bino byonna nja kwongera byatulamu mu maaso katusooke tusale eddiiro lino gye tuliko ekiri mu maaso mundindirire. Oyogera ki ku kya ssentebe w'ekibiina kyo? President okutandika okuwaana abantu abava mu opposition okusingamu abali munda Nobert Mao fate bw'oba oyagala kigaziya oleeta abali wabweru. Demokrasi yonna kyetaaga okusika weeyongere ku namba yenkola gye twagala tuleete mu National Resistance Movement. Naye munagireeta mutanga temwe mukyerumaaluma mwabalimu abasangiddwamu. Bw'otunulira emikono gyaffe gye tulina waliwo abampi waliwo abawanvu. Ona mwe nga tumaliriza obuzibu ki bw'olina ne Sanjay Tana ne Jessica Alupo vice president okutuuka okuyisa nga bwe bakuyisiza? Ebyo byonna sijja byogera kati leka nkusooke nyiikirire nkole. Nga tebakukolera tebakusiima bakusindikiriza? Ndi mukaboli ndi munywevu tebanyigira mu ttooke. Tozanya lindako gakyali mabaga. Tukanya omuzannyo gwa Ludo mu Uganda ekya Uganda Ludo Federation kirangiridde ttiimu y'abazannyi 22 egenda okutandika okutendekebwa nga yeetegekera empaka eza Africa Ludo Individual Championships ez'omwaka guno. Empaka zino zigenda kubeerawo okuva nga 28 omwezi ogw'omunaana okutuuka nga nnyo ogw'omwenda Johannesburg South Africa. Era abazannyi bano basunsuddwa mu mpaka za National Individual Championships ezabadde Lugogo mu Kampala. Abamu ku bazannyi bano ye Galabuzi Geoffrey, Mutebi Kenneth, Bulega Farida, Nsereko Rose, Mugabi Peter, Matovu Zaifa n'abalala. Era ttiimu eno esuubirwa okutandika okutendekebwa nga 7 omwezi ogujja. Ensi 16 zesuubirwa okwetaba mu mpaka za Africa Ludo Individual Championships. Era Uganda yakutwala ttiimu y'abazannyi 10. Pulezidenti wa Ludo mu Uganda Hussein Karule agambye nti beetaaga ensimbi obukadde 17 era nga n'embalirira eno bamaze dda okugiwaayo mu National Council of Sports n'asaba be kikwatako banguyirizeeko okufulumya ensimbi zino okusobola okuteekateeka ttiimu eno obulungi. Zempaka za Commonwealth Games ez'omwaka guno zitongozeddwa mu kiro ekikesezza olwaleero mu kibuga Birmingham e Bungereza. Era ttiimu ya Uganda eyabazannyi 7-7 eyisizza ekivvulu mu maaso g'abawagizi abajjuzza ekisaawe kya Alexander Stadium omugenda okubeera emizannyo gino. Era ttiimu eno ekulembeddwa bakapiteeni Mike Okolachi ne Peace Proskovia. Emizannyo gya Commonwealth Games gitandika lwaleero era abawuzi ba Uganda ttiimu ya Uganda eya badminton, eya squash, eya table tennis Sineya Ragibe bagenda kuba mu kisaawe olwaleero luno. Jaguzo Namanyonyi yateekebwawo Ssekabaka Ndawula Kanaakulya evugenga wamu ne Mujaguzo Kawulugumo kubanga Kabaka Ndawula yalabanga engoma kye babona ntono nnyo okugisimba ne Kawulugumo. Erinnya ly'engoma Mujaguzo lyajjibwa mu kigambo kujaguza. Era engoma Mujaguzo zivuga ku mikolo gya Kabaka emikulu naye nga Mujaguzo tezitegeeza kujaguza kwokka olumu zivuga ne mukunakuwala. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi.
olwalere naku z'omwezi ziri 29 omwezi ogwo musanvu ogwa kasambula omwaka ogwenkumi 2022 olwali bweluti mu 2025 gye emyaka 17 ejakayita yali omumyuka president wa Sudan yawamu ere yali president wa South Sudan Dr. John Galanga Dimabio yatuuka mu Uganda okusobola okusinkana n'abakulu John Galanga yali yakamala sabiti 3 zokanga aweredde obumyuka bwa president wa Sudan kuno yayanirizibwa yali omumyuka wa president professor bali baseka Gilbert Bukenya ne minister w'enkolagana ya Uganda n'ensi muliraanwa ow'ebiro ebyo Augustine Nshimye Ssebutuulo olwo Galanga n'abuusibwa mu nnyonyi n'atwalibwa e Lwakitulo okusinkana president Yoweri Museveni Nsisinkano ngewedde Galanga yali nnyonyi obwa president ya Uganda okwolekera ku butaka e Sudani naye ngeyote yatuuka ennyonyi yafuna obuzibu mu bbanga bwatyo John Galanga n'afiira ku myaka egy'obukulu 6 omukulembeze wa Kenya president Kungwa Magana Kamau Wangengi wa Muyigai Uhuru Kenyatta alangiridde nti wakugenyiwalako ekisumu ku lw'okubiri olwa wiiki ejja abaayo abasibule mu ngeri entongole nga yeteekateeka okuwaayo obwa president okwewala embeera ey'ekita ekitava ku ssengejjero ewankindo bannansi ba Kenya babuze ennaku 11 balonde president waabwe omujja nga mwenda ogw'omunaana ng'okuvuganya okusinga okuba okw'amaanyi kuli wakati w'omumyuka wa president Kipuchirichiri Samoei William Arap Ruto ne yali sabaminisita Babati nga agwambo Raila Amolo Odinga awagirwa president Uhuru Kenyatta w'owulirira bino nga ebimu ku bintu by'ebyobwannannyini yatandise dda okubijja mu maka g'obwa president nga abizza mu nju ye ng'omuntu okuwekyanya oyo bannakenya gwe banaaba balonze okumusikira ku bukulu mu ngeri yavaawo asigira kaboto nga asigira ennungu n'ebikaata Kyoka Uhuru Kenyatta asazeewo ab'ekisumu abasibule mu ngeri ey'enjawulo ng'agenda kutongozaayo essimbiro ly'emmeeri ery'omuwendo yadde nga bamu bagamba nti kino akigendereddemu kunyweza buwagizi obwa musajja we Muzeyira Hiro Odinga agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gaganu Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti kyandiba eky'obulabe ennyo okwebakanga kuliko ettaala nga bakizudde nti kyandiyongera embeera ey'okufuna obulwadde obwa puleesa ssaako obulwadde obwa sukaali wamu n'okuleeta omugejjo mu bantu abayivu abaasomanga n'abaana abaakwekanga ebitabo mu ssaati emabega olwo ne balyoka bagikuba ekikalu ne balyoka batoloka okuva ku ssomero nga tebalina bitabo bye bakutte mu ngalo okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Northwestern University mu America ne balondoola abantu abakulu abawerako ali wakati w'emyaka 6 na 8 bakalimagezi bagambye nti si kitangaala kya ttaala z'amasannyalaze zokka zetwakisa mu nju nti kyekivaako embeera ey'omugejjo n'okufuna obulwadde bwa sukaali n'embeera ey'entunnunsi wabula nti n'ekitangaala ekiva ku ssimu ne kompyuta nga nabyo byetaaga okujjako ekiro atabye abamanyi b'omulundi guno mu kunoonyereza kuno Professor Kim Minji agambye nti wabula bakyasobeddwa nti nga tebannakakasa obanga ddala ekitangaala eky'ettaala kireeta endwadde zino obanga endwadde zino ze zireetera omuntu okwagala okwebaka mu kitangaala ky'ettaala bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze Gavumenti ya Uganda kyaddaaki yejjuludde nekkiriza okuwabulwa okw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo ekya Uganda National Bureau of Statistics UBOS ekyakubye ebituli mu nteekateeka eya Parish Development Model nekisaba esooka eyimirizibwa okwewala abafere okubulankanya ensimbi za gavumenti yadde gavumenti yasoose kukiwakanya ekkiriza nti ddala bakizudde waliwo obumulumulu obutonotono obwetaaga okutereeza ng'entegeka eno tennasibwa mu nkola Ekibiina kya Forum for Democratic Change kitabukidde poliisi olw'okulwawo okuta omukulembeze w'ekibiina kino Patrick Amuriati Oboyi n'abawagizi b'ekibiina kino abasukka 40 abaakwatiddwa olunaku lw'eggulo nga ab'ekibiina kino balumiriza nti bano ekyabakwasizza kwe kuba nti baabadde balwanyisa vvulugu eyeetobese mu kulonda okwabadde Soroti East olunaku lw'eggulo. Poliisi emubende ekutte abavubuka 5 nga bane basanze n'ebyambalo by'amagye emmundu enjingirire n'ebyuma ebimenya enju. Abakulembeze mu district y'ekisolo basattira olw'ababundabunda abaddukira mu kitundu kino okuva mu Democratic Republic of Congo abatandise okufa olw'enjala ng'ate tebalinawe babaziika era nga bakafa 10 mu sabbiiti emu bw'eti nga 2 ku bano bakyala abaafudde nga bazaala. Omukulembeze wa Kenya President Kungwa Magana Kamau Wangengi wa Muyigai Uhuru Kenyatta alangiridde agenda kugenyiwalako ekisumu ku lw'okubiri olwa wiiki ejja asibule abaayo mu ngeri entongole nga yeetegeka okuwaayo obwa pulezidenti eri omuntu anaawangula okulonda okunaabaawo mu nnaku 11 okuva kati bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku leediyo ey'obujjajja